Mbalamusizza nnyo bannange mwenna abantu b'eka abantu b'e Uganda ne baganda baffe mwenna abali mu nsi ez'enjawulo zonna abatuwuliriza mwebale emirimu gye mukola. Ku luno nange nsooka okubasiima mwebale kulaga bumu, mwebale nakulaba nti mwagala okununula ensi yammwe. Wadde twalwawo okukola ekintu ekyo naye bannange musigale n'omulamwa. Abantu abali ebweru buli naku be baleeta enkyukakyuka awaka. Kyemudde mulaba ng'essaawa zino omukulembeze aliko e Uganda tatwagala. Tayagala muntu ali bweru, atuteereddewo amateeka. Kati essaawa zino bw'oddayo awaka gwe weesasulira kalantiini, wooteeri mwe batuteeka zaabwe, bw'otuukawo ku kisaawe bakubba bubbi ssente. Bannange abantu baabali ebweru mwe mulina okuleeta enkyukakyuka eri awaka. Ye Museveni obwongo bw'essaawa zino abantu b'awaka abadde yababikka amaaso, teekako n'okubatemula. Naye ntemula yeye gy'abadde akozesa yakwatayo omwomu. Museveni nti gavumenti ya Museveni tekwata bantu mwenna 100 ebabuzeewo, ettayo omwomu paka lwe muggwawo oba abasigaddewo ne mulabuka ne mudduka. Enzite ku kikulu gy'abadde asinga okukozesa naye abantu badde tebamutegeera. Abantu badde bamanyidde nnyo, abamu kati abasigalamu biri ebyobote, engeri gye bajjanga ne batta abantu bameka. Ono mugezi nnyo. Babadde batta omwomu, naye mu kutta omwomu oyo nga buli gwatta ofa mu nfa ya njawulo nnyo. Oluusi ofa accident, oluusi bakubuzizzaawo, oluusi bakkanyuze mu nnyanja, oluusi bakuttiddeyo mu bitoogo. Yenzita ebadde ya njawulo nnyo. Oluusi ofudde butemu, oluusi bakkubye butayimbwa. Enzita nnyingi nnyo gye babadde battisaamu bannayuganda. Nensooka okwebaza abali abaana bonna bannayuganda abali ebweru abalwanirira enkyukakyuka. Nze bannange mbeebaza nnyo, mwebale nnyo. Era nze nali nakirabako engeri gye nali nalabako enkyukakyuka zonna nga ziva bweru wa ggwanga. Kubanga mu nsi yaffe mu Uganda tosobola kulwanyisa dikiteeta abaaliko. Ne bwe tuba tugenze mu kalulu kati puleesa gy'alina tagirina waka. Kati puleesa yonna gy'alina eri mu bannayuganda abali ebweru. Mukiraba? Era agamba singa nfuna omukisa oba ne bafiira eyo oba ne babawo obutwa ne bafa, ekyo ye kimusanyusa. Naye manyi Katonda ajja kusobozesa okulaba nti no tubeerawo era ajja kutukuuma. Mugende mu maaso n'ensonga eyo. Bannange nsooka okulabula bannayuganda obukodyo bwa Mwami Museveni oba basajja be. Abasajja ddala abali mu biyumba, abantu babbidde nnyo abantu ku masimu. Essimu awaka gavumenti eyavuwalizzaako nnyo abantu. Ne bw'oba ogiwakanya wakiri bakukwatira ku ssimu. Essimu eyo bamanyi okukubira abantu amasimu, ate bo bennyini ne bajja ne bakubuuza omuntu eyakkubidde essimu. Twagala omuntu ono eyakkubidde essimu lunaku bwe ruti. Ne bakuteeka mu kiyumba n'obeerayo n'omalayo n'omwaka naye nga tomanyi kikusibisizza. Naye nga bo balina ensonga zaabwe. Okiraba ababa baagala kuggyawo. Kubanga bw'otuuka mu kiyumba bakuteekako byonna bye baagala bannange. Essimu we muba mukozesa essimu muzeegendereze nnyo. Bukodyo bw'amaanyi babukozesa buli kimu. Era essimu oba togimanyi nnyo, essimu buli gy'omanyi gy'okozesa giwandiike. Giteekeko erinnya. Omanye nti nno z'essimu z'okozesa eno ya muntu wange bw'ati ne bw'ati. Essimu gy'otakozesa zino za bizinesi oli akkubidde bukubizi, ezo zireke. Fayini. Naye nga kino kyonna muba mulina okwebereramu okukimanya. Babbidde nnyo abantu ku masimu. Nze abagamba bino nabirabako. Essimu zo nzimanyi, bazibbirako nnyo abantu. Ate abantu baffe e Kampala tebamanyi nkozesa y'amasimu. Olaba oli essimu ye ne bagimuteramu
kadivert tasobola kategeera nti bakamuteereddemu. Wabula bwe bakuteeramu akantu ako ne bakukubira essimu eba egenda ku nnamba ndala. Ekiraba omuntu n'abeera ng'awuliriza biki bye mwogera. Kati mubeere nga mweyigiriza amasimu ago bw'ogikwata fuba okulaba nti ofuna omuntu agimanyi okugitegeera agikuyigirize omugambe kati wano nkola ntya bw'okola atya bwe bityo. Omugaso gw'essimu ngubabuulidde kubanga nange nakituukako. Essimu gavumenti z'abadikiteeta bakozesa nnyo ebintu by'essimu okubamalawo okubasaanyaawo mwenna. Bo balina obukodyo bungi mwe basobola okwavuwaliza, mwe basobola okukusibira, buli kimu bakikozesa. Naye simalaamu bantu maanyi, mwongereemu amaanyi. Naffe ebintu bino bye mulaba olwaleero ebiriwo mu Uganda naffe twabiyitamu. Okiraba ffenno nga tulya na kawunga na muwogo, akawunga akataliiko nva aka muwogo, oluusi n'okafumbisa enku n'okafumbisa ebiwempe. Ffe twayita mu mbeera yali nzibu nnyo, naye mu omulembe gwammwe essawa zino kye munsanyusaako muli wamu mwekutte ekitole. Bwe mulaba omuntu ali obubi musobola okwekubaakuba, naye kati ffe jjukira twali bubi mu mbeera eyaffe. Tewaliwo w'osobola kuyisa ddoboozi lyo nti oba owagindi akuddukire oba owagindi akuddukire. Naye mwebale nnyo abalina omutima ogwo era mugende nagwo mu maaso. Sooka okukubiriza abantu ab'eruweero ekitundu gye nva. Abantu b'eruweero bannange omusajja yatuziba amaaso ddala ab'eruweero. Olutalo nga yakava mu nsiko nali manyi agenda kubako kyatukolera. Agenda kuzzaawo buli kimu, agenda kukola ki. Naye mujjukire nnyo ekintu kye yasooka okukola. Yateekayo bano abawandiika. Abagenda bawandiika abantu abaafa mu lutalo. Ye statement kye kintu kye yasooka okuteeka eruweero. N'atuteerayo abantu ababala abantu abaafiirwa abantu baabwe. Bino byonna bye mulaba olwaleero bababbako amataka bakola ki. Olwedde mwamuwadde amannya. Okiraba nti gundi yafa, famire yaawo yaggwaawo, famire ya gundi yaggwaawo. Kubanga ebintu ebyo nze nabirimu, naye lwakuba saali mu abo abaali bawandiika, naye nalaba abantu. Kale nange mwennyini nakiraba naye saamanya kigendererwa kye. Nali manyi kyakola kigenda kuyamba bantu. Nti abantu bwe banaabeera ku lukalala, bwe banaabawandiika amannya gaabwe abaafiirwa abantu baabwe mu lutalo, nti osanga bagenda kubayamba oba okubaddiza ki ebintu byabwe. Naye kati nagenda nze okukitegeera nga ntandise okulaba buli muntu ali eruweero akaaba babbi ba ttaka. Bakeera ku makya, mugenda okukeera ku makya nga gye mulaba ng'ensiko nga bataddewo abantu temumanyiwa gye bavudde. Okiraba nga bagamba gavumenti ye yabawaddewo. Kati bannange abantu b'eruweero, omusajja ye yatusinza amagezi, kyo njagala mukimanyi. Yasooka n'atuwandiika. Abantu ne beetottola buli kimu. N'owandiika munno oyo famire yaawo yafa, ey'egindi yafa, oyo famire yonna yaggwaawo. Kati bino byonna ettaka bagenda okulitwala, bamanyi buli ekifa ku ttaka eryo. Nkiraba. Era kyova olaba nga ne baba basanzeeko omuntu yenna bamusenda n'amaanyi nnyo, kubanga olwedde mwabawa likodi ezo. Bo bagenda okukola ekintu nga bakimanyi. Naye kati ffe ebiseera ebisinga bwe twogera ebintu bino, abantu baba bagamba abo balabika oba Museveni tebamwagala, naye nze naliyo ng'olutalo lwakaggwa bwe ruti. Okiraba. N'ekirala yali musajja mugezi nnyo mu abantu b'eruweero. Abantu bangi nnyo baali tebafiiridde mu lutalo. Abaasobola okumuyingiza mu buyinza nga bawangudde kubanga twajaganya nabo. Twajaganya nabo nga bayingidde ne tubaaniriza. Nabo ne bawulira essanyu okutulabako, baganda baffe abo. Naye Museveni yali musajja mugezi nnyo n'ateekawo entalo. Kati teyabakkiriza kuwummula. Kubanga olutalo lwe yasooka okuteekawo lwali lwagenda kuggyako pulezidenti w'e Rwanda. Olwo nno buli ye yalugendamu baali bamuweerawo kashimane $5,000,000.
buli mujaasi eyagenda. Kati ate jjukira ebiseera ebyo abaana baali bakyalimu amalala g'essente, nga buli wawulira ssente miliyoni 5 miliyoni ng'emmotoka bazirwanira bulwanizi okukola ki, okusobola okugenda okulwana. Nabalina mikwano gyange abamu baafiirayo e Rwanda, abalala balema. Kati ennamba yonna esinga kyemuva mulaba nga leero amataka ago agali e Luweero gonna agatwala biki bonna nonna likodi yali azimanyi. Kati bano abasirikale baalina essaawa zino abasinga bonna bapya, tebalina kye bamanyi ku history eyaliwo. Kati abantu abakadde yabejjako mu magezi, yabateerawo entalo, era abamu gye bafiiridde, abamu balema. Kati abasinga obungi ettaka lino bagenda okujja okulitwala mu kitundu kyo, oba nga kwoli ozimbyeko ennyumba baba bakimanyi. Kyova olaba nga bakuleetera poliisi, bakuleetera buli kitongole kyonna ne kisobola okugoba ku ttaka eryo. Ekyo bannaluweero bannaye njagadde mukimanye. Naye ng'essaawa ya byonna yeno ey'okusasula kati. Tewaliwo kye mugenda kulinda. Nkimanyi tayagala bantu kulaga ssanyu, tayagala bantu kwebeereramu, tasobola kubakkiriza kujaganya. Ngoba mulina essanyu, mulina omuntu gwe muwagira, mulina omuntu gwe mwagala. Nze kyembadde nsaba omusajja oyo mumukubbira akalulu eruweero. Kiraba omusajja mumutereke naye akalulu kammwe temumukombya kalulu. Bino byonna bye mbagambye yabikola akimanyi. Mu kifo ky'okusasula abantu b'e Luweero yasalawo ate kwagala kubabbako bye mulina. Kiraba kubaavuwaliza ddala. Kati essaawa zino wakyaliyo omuntu ali e Luweero akyanyumya ku by'olutalo? Tekyali. Era tamwagalira ddala. Nalinaawo omwami gwe nali mmanyi, bali bamuyita Ssentamu, yasobola okuwona olutalo. Naye yajaganyanga nnyo nga buli kiseera agamba ffe twaleeta gavumenti mu buyinza, ffe twaleeta gavumenti mu buyinza. Baamutisa Katayimbwa, yali ava kunywa mwenge. Oyo naafa. Era tewaliwo kunoonyereza. Ne famire y'essaawa zino simanyi byeriko, oba abaana be basoma, oba abo baazikira. Kyevudde olaba nga e Luweero buli abeerayo ne yeewaana. Ebyo byonna teri. Ate bannayuganda mbabuulira ekintu ekisinga obubi ennyo. Ebyo byonna ensiko gye mulaba ebibira ebiri mu bitundu by'e Luweero, ebiri eno mu Lukoola, ebyo byonna yateekayo abasajja balina emmundu. Waliyo emmundu abali mu bibira eyo wakati, bakola nga bamafiya. Kubanga ku biseera bya Wembule, Eric Kayanja nga yakulira ekikwekweto ekyo yasobola okugenda ne mu Lukoola eyo n'agwa ku basajja abo nti abaggyeko emmundu. Kiraba teyasigaza mulimu. Naye nga naye Kayanja eyo nanna yatuukayo mu Lukoola abaggyeko emmundu nga bali eyo mu bibira, balina emmundu, waliyo buli kimu, bakola buli kye baagala. Era essaawa ya leero bw'obeera ng'oli Bulemeezi, bayinza okutuukako ng'olima, bayinza n'okuwambira mu nsiko kubanga amakubo gonna bagamanyi ge bayitamu okutuukako nga bakwetaaga. Naye kati ekintu ekyo abasinga tebakimanyi. Naye nga abasajja gye bali eyo mu bibira, bazimbayo amayumba. Era gwe bw'oba waakufa eyo gye bakutwala ne bakubuzaawo. Kiraba n'onoonya omuntu wo nga tomulaba, ne bakuteeka mu bibira eyo wakati, okizikiza, tolaba ki, bakubuuza w'oli omanyi, naye nga naye tosobola kutegeerawo. Ebyo byonna bannange gye biri.
muleme kuddawo kugamba nti aba basajja boogera byabwe. Manyi Museveni ye yali mugezi, yasooka n'abatamya ebyobufuzi. Ekintu ekyo yateekawo abantu abakiyimbirira, abayimbirira ekintu ekyo. Buli nsobi ye gy'abadde akola Museveni mu kifo ky'okuluŋŋamya nga batandika okuyimba nanti ebyo bya bufuzi nga abantu beerabira kyabakoze. Naye bannange kye mbasaba muzuukuke ku luno, buli kimu mukimanye nti kibadde kikolebwa, buli kimu kibadde kinyigiriza omuntu wa wansi, ng'omukulembeze yennyini yakibatuusaako. Kiraba ffenna bannange tetwafiirayo Luweero, nze ayogera nammwe wendi. Kiraba abantu b'e Luweero teyali bwetyo ng'omusajja tannaba kugenda mu nsiko. E Luweero omuntu eyali asembayo okuba omwavu yalina ente emu oba embuzi emu ng'alina n'eggaali. Naye olwaleero tuuka e Luweero olaba abantu obwavu bwe baliko n'ennyumba ze basulamu. Naye ekisinga okunnuma essaawa zino bwe bituuka mu biseera by'obululu, agenda alondayo kinnoomu lwabajjukira, n'akwata n'aleeta gundi n'abawa ku ssente $2,000,000 $10,000,000 mugende munoonyeze obululu. Naye omuntu oyo Museveni gw'ayise n'awa ssente agenda kukubaako kyakuyamba. Abantu b'e Luweero omuntu yenna ajja n'akugamba nti mulonde Museveni akoze bw'ati, bo bakufu. Naye temubakaayanya ku luno, temubakaayanya kubanga wali mu kabokisi tebagenda kubeerayo. Bwe tutaafuna enkyukakyuka bannange ensi egenda. Uganda bwetyo si bwe yali. Kati nno nina mikwano gyange bwe bawulira nga njogera ebintu bino bantya nnyo, abamu bankyawa n'okunkyawa. Omanyi kati Museveni yateekawo okutya. Kati bw'obeera ne mukwano gwo ne bageza bankwata kati ŋŋanzi, abasinga bagamba oyo ayinza okututtisa. Nkirawo. Omusajja abantu yabateekamu okutya. Naye nze bw'oba oli mukwano gwange n'owulira nga njogera ku gavumenti eno engeri gyefugamu abantu, ne bwonkyawa tewali mutawaana, sifaayo. Naye kasita mba nga nnwanirira abantu abasukka 1,000. Nkiraba. Kubanga muyinza okuba nga oli mikwano gyange muli 10, muli 20, naye nga nsobodde okulwanirira abantu abali 1,000 ate mpulira essanyu ly'amaanyi. Nzera bano bambega Museveni baasindika, simanya banoonya abantu babatte. Nkiraba. Nze ettafaali nditaddeko ku Uganda. Kubanga nvuddeyo ne njogera biki byakoze. Era audio zino zenkola ku YouTube kweziri. Lukasi oteekamu erinnya lya Kanyike Elisa ojja kumanya history wonna gye nvudde wange ne Museveni ebintu byankoze abantu nga bababbako amataka. N'abantu be basibidde obwereere, n'abantu be battidde obwereere, n'engeri gye yavuwazizzaamu abantu. Kiraba. Nze tewali kye sirabye, buli kimu nkirabye. Manyi omuntu bw'afa, manyi omuntu embonaabona gye bamutulugunyizzaamu, ndabye ku bantu be bakuba, oli n'atasobola kuddamu kwogera. Kiraba. Naye nga bannange bannayuganda bwe twegatta ekintu kisoboka. Twegatte tubeere omuntu omu.
ate bino essaawa zino olwaleero bye mulaba Museveni agenda okuteekawo abantu abasinga abagenda bemugenda okuwulira nti ono azze kwesimbawo yagenda okubateekawo bo nabagamba ekintu kimu tebeebaka wano emisana embeera ebeera kale naye ekiro basula beetawula ekiro naye abaana b'omulembe guno bansanyusiza nti ate bagezi ate batusinzeeko kubanga buli kyaleeta mukikubye era ekintu ekyo mugende mu maaso nakyo bantu bangi agenda kubaleeta naye kyemumanyiiko musajja mugezigezi kati anoonya omuntu abantu ge basinga okuwuliriramu wakiri ne bw'anaasaba akawumbi ka ssente ajja kkamuwa naye nga jje yeesimbewo asobole okutta obululu eyo ddiiri yo mugisuubira agirina era temwewuunya ng'aleeseeyo omuntu gwe tubadde twenyumirizaamu nti n'oyo ayinza n'essaawa zino n'okujja omuntu emmengo ne mwewuunya ate bano bannaffe be tubadde nabo abatukulembera be tuyita abakulembeze abaffe ddala mu Buganda bo babadde bafa ssente kyemuvudde mulaba ng'abadde alina akazannyo ke buli kampeyini we zituuka abasuubiza bwa vice president ye yatufuula kubeera ng'abantu abawa bwa vice president ne bw'anaaba akuwadde obwa vice president era stiiru embeera tegenda kukyuka kati bannayuganda mbakuutira ekintu kimu mulina okubeera nga amaaso gammwe moogi nnyo mutunuulire buli ekijja kyonna essaawa zino amaaso tugateeke ku muntu omu kiraba amaaso tugateeke ku ono omwana Kyagulanyi Ssentamu oba Museveni aleese bw'olw'omushana oba aleese baani okutemaatemamu obululu abantu bagenda kubaleeta enkya n'eggulo ze meeting ze babeeramu mukiwulira naye ng'okusinga abantu b'omu byalo bannange ku luno eno yessaawa gye tulina yokka ku luno bannange abantu b'omu kyalo ensolo ku kizigo kweri nze gavumenti ya Museveni kyenjimanyiko mu biseera by'obululu bateekawo ebitiisatiisa abantu ebintu bingi nnyo ebibamalamu amaanyi bw'oba tosobodde kugenda kulaale kuwuliriza ng'otidde abasirikale be bataddeyo akaluluko beera n'akaluluko tuuka ku lunaku lw'okulonda genda olonde oyo abadde akutiisatiisa wali mu kabookisi wali ng'otiikinga tagenda kubeerayo era bannange n'abantu mwenna abali ku gurawundi ebintu ebyo abantu b'omu kyalo mubasomese waliwo abantu abajja okutya okujja ku laaleezi singa zinaaba zibaddewo naye omuntu mugambe gwe oba otidde okgenda ku laale ekikulu akaluluko bw'otuuka okulonda londa Kyagulanyi Ssentamu kyakuba abantu bagenda kubateekamu ebibatiisatiisa bingi nnyo ddala abantu b'omu byalo kubanga nze kampeyini nyingi nnyo mu byalo nzibaddemu naye tebakkiriza muntu ava Kampala nti ogende mu kyalo ku biseera by'obululu mwe mukigezeeko munandabira ba RDC ojja kulaba nga waliwo emmotoka ekugoba ekulondoola erabe otuuseewa wawoosuze ate tajja kukufeesinga maaso ku maaso ajja kubuuza baneiba ewagundi wali wazzeewo omugenyi yavudde wamumumanyi biki we banaamunnyonnyola nti mwana waawo biki ng'agenda naye bataata bamaama abantu b'eruweera abantu b'omu byalo gyonna gye muli
ebyalo tebyali bwe bityo. Saagala mufiire ku nkumbi. Gavumenti ezaaliwo batugamba zaali mbi naye buli ggombolola kwaliko tractor. Amalwaliro nga ne oba tolina ssente baali basobola okujjanjaba. Bwe wafiirwanga bazadde bo amakyaki ago agaaliwo nga basobola okuweerera famire eyo. Ekitaliiwo ssaawa ya leero. Nga n'omuntu gwe baagala okuweerera banoonya munoonye tebamulaba. Mwe mulowooza ebintu ebyo tebisobola kuddawo oba byafiira ddala. Mukulembeze ye yabimalawo. Ng'omuntu otuula mu bbaasi ne oba tolina ssente nga bbaasi ekutwala tewamba bintu byo. Baba bategedde obadde tolina ssente ng'era tebakuleka ku kkubo. Yembeera eyaliwo. Nze natambulirako ko mu UTC nga ssente nzeerabidde waka. Naye bano ba inspector ababeereyo mu makubo abasaba tikiti balabe. Omusajja yansaba tikiti nga sigirina. Naye namugamba ssente nazeerabiddeyo awaka. Naye omusajja yaŋŋamba olulala ozijjukiranga, olulala ojjukiranga ssente. Naye ennaku zino kikole, mu bino ebiseera bino gavumenti eno byeriko, kikole olabe. Olabe wootaasibire ku poliisi. Naye mwe babagambye ziri gavumenti ezaaliko zaalina ssente nga kati eno eriko. N'owulira obuwumbi n'obuwumbi. Bananga abantu abali ku ground awaka abantu mbabuulire ebintu ebyo. Ebyenzijjanjaba buli wamu byaliwo. Ffe twetwalanga ffekka mu malwaliro nga tekuliko bazadde. Kubanga nze oluusi banzuukusanga ssaawa 10 ogenda e Rubaga oba e Namirembe. Naye nga tebakuwandiikira kapapula nti no teri ddagala. Nti ate genda oligule mu famasi nga tebiriiyo. Ng'omusawo akukozeeko yakuwa eddagala erimu n'olimira ne likulemera nawo. Nze kubanga eddagala erimu nalisuuliranga na mu kkubo nga ndaba omugugu gwe bampadde ogw'eddagala muyitirivu. Nkira Museveni yasanga abantu emigaati keeki bazifumbira ku masannyalaze. Ne kati gwe mumbuulireyo abantu e Kampala abasobola okukola emigaati ne keeki ku masannyalaze agali awaka. Wadde ga bwereere tekikyasoboka. N'ebyo byonna ebintu ebyavaawo omukulembeze omulala asobola okubizzaawo byangu nnyo. Naye abantu babasiriwazza buli kye babagamba mugamba ebyo tebisoboka. Ebyo bya bufuzi. Era essaawa zino nze nkimanyi oyo omwana oyo azze Kyagulanyi Ssentamu agenda kuba ayogera ku nsonga ezo. Ebintu ebyaliwo, ebintu bye bajjawo, ebintu ebigasa abantu. Mugenda kuwulira aba movement abali mu NRM nga bagamba ebyo bya bufuzi. Anajjawa ssente. Anajjawa ssente azzeewo UCB. Anajjawa ssente azzeewo Coffee Marketing Board. Ebyo bya bufuzi. Bagambye Coffee Marketing Board tezisobola kuddawo. Ziddawo. Kubanga abatufuga baabiwamba. Tewali gye baabitunda. Be babirina. Kubanga n'abasirikale bo tebaasulanga mu mayumba ag'obwereere. Ezo ennyumba ze bagamba nti zaali z'abayindi. Okiraba. Naye nga tebalina gubasasula ssente. Wabula bw'agiraba ng'agamba vaamu eno yange.
Bannayuganda mbamanyi n'ekizibu kye mulina. Nsooka okusaasira abantu mwenna ababuliddwako abantu bammwe. Ng'omuntu wo omaze ennaku tomulaba. Ogenze ku poliisi weekubidde endulu teri akuyamba. Owa poliisi tagenda kuyamba. Odiyo zino mbadde ndudde nga mbabuulira. Ne mbagamba oba obuliddwako omuntu wo omaze wiiki tomulaba tokola ki? Abo abantu baba bali mu biyumba state ye balina. Nkiraba. Eno poliisi gye mwesibako eri tetuukayo. Bali be bagiwa ekyokukola. Ekisinga okubayisa obubi abantu b'omu kiyumba ng'ozudde omuntu wali mu kiyumba mu mpola n'otandika okugenda ku leediyo ku maleediyo. Naye kati simanyi oba e Kampala leediyo zikyasobola okukola ngaffe nga nze bwe zannyambira mu 2007. Kubanga nze naviirayo ku leediyo. Naye obuntu yali tasobola kunzija mu kiyumba. Bannanga abantu bammwe gye bali mu biyumba. Bali eyo bavunda. Naye omuntu wo ng'ali mu kiyumba tamanyi na kyamusibya. Nzira bwe ntunuulira omuntu awagira gavumenti eno nseka n'okuseka. Kubanga ombuuza kyayagala ku gavumenti takirina. Kati nze onnyumize nti njagale gavumenti ya Museveni. Kwesooka ombulire njagaleko ki? Ki kyennyambye ku bulamu bwange nga nze omuntu? Kale ki kyeyambye munnayuganda? Tewali kyemuyambye. Yagala gavumenti ng'amalwaliro osobola okugenda mu ddwaliro bakujjanjabira bwereere. Yagala gavumenti ng'omwana wo bw'afuna ekizibu gavumenti esobola okumuyamba. Gavumenti gyagale ng'esobola okutuusaako saaviisi. Naye kati mulabire ku bino ebya korona. Abantu abasibidde awaka tegigendayo emyezi 3. Naye n'emmere abantu balemeddwa okufuna emmere. Wabula n'otandika okuwulira bano abalya ssente baawa ssente ne batandika okwogera ebintu eby'ekisirusiru nti gavumenti mwena tesobola kubawa mmere. Myaka 35 Museveni yandibadde asobola okusaba bannayuganda nti muleete obuyambi. Ddala nga gavumenti efaayo ku muntu wa wansi. Nga gavumenti erimulirwa omuntu. Yandibadde asobola okusaba obuyambi. Naye n'otandika okulaba abantu bakulu bavuddeyo nti gavumenti mwena tesobola kubawa mmere. Kati wakiwe bituuka ku musolo wakiterondamu. Negamba mwabamu muwa omusolo mwabalala temuwa. Lwaki abantu bonna bajjako omusolo? Oba bannanga abantu babaaki? Mwe musinze okubuzaabuza abantu baffe. Bwaba Museveni yakeera ku makya n'akuwa ssente zirye sirika. Ekyovulama nga njagala nnyo omuntu alidde ssente za Museveni naye nga tayogedde gasi yange oyo. Era oyo simulinaako sobola na kumwogera nako. Ng'olidde ssente za Museveni n'osirika sobola kunyega nako wadde n'akatono. Sooka okwebaza abaana bannanga omulimu gwe mukola ababeera ku social media kuno ne musobola okwongera ettafaali ku ddoboozi eriyeeka ne mwewaayo ne mwogera buli kimu ekiriwo. Kubanga kati nze okusinga njogerako bye nalaba history. Ntera nnyo okumukomyawo n'ebizibu bye nayitamu abantu musobole okubeera nga abamu namwe muleme saagala bibatuukeko. Kiraba.
nze bino ebya Museveni ebipya bye bakoze sobola nnyo byo essaawa zino abantu saagala nnyo okubabuulira history, saagala nnyo okubagamba oba kino oba nti nno lwaki mukola kino oba kubalengeza ntalo ziriwo. Abantu mubalage service ze balina okufuna, ekyo kigenda kuba Museveni. Wano wetuli ensi ze tuddukiramu zifa ku bannansi. Kati bino ebiseera ebya corona kale ffe tebalina kye batuyambye abagwira, naye munnansi babadde bamuteerayo ssente ze ku akawunti. Nkiraba munnansi abadde afuna omusaala, era senga babadde tebafuna ssente zaabwe babadde bajja kwekalakaasa. Ne kati gwe Munnayuganda njagala nkubuuze, omusolo gw'okeera okuwaayo ddala guba gukuyamba ki nga gavumenti esobola kukuyamba mu kaseera nga kano? Banange muzuukuke, gavumenti etubba bubbi, enyuunyuuta bunyuunyuunsi. Ebintu ebitalina mugaso ate byeteekamu ssente, ate ebirina omulamwa tebiteekamu ssente. Kati kweno embeera abantu gye babaddemu eya corona, gavumenti webadde nno okuteekeramu ssente, ate osanga yandizzeeko n'engulu. Naye wa mumutunulire pulezidenti wa Tanzania, namwagala nnyo ekintu kye yakola. Yagezaako nnyo okukubiriza abakulembeze banne n'abagamba buno obulwadde tubadde nabwo nga ffe Abafirika, tusobola okubuwonya. Omusajja teyaggalawo n'okutuuka kati, naye nga ye omukulembeze wa Tanzania namwagala nti n'abantu yababuulira ekituufu, n'abalagirira n'eddagala, n'abagamba mukozese ku kino, mukozese ku kino, mukozese ku kino. Naye waayi mwali muwuliddeyo omukulembeze Museveni ng'alagirira abantu b'eddagala nti bamukozese ku nnimu, mukozese entangonzi, mukozese ku kino? Teri, oyo si ye mukulembeze gwe tulina okuba naye. Museveni yatunuulidde entebe essaawa zino, oba mufa oba mufudde oba mukoze mutya, ye tebimukwata, akayagala kufiira mu ki? Mu ntebe. Bannayuganda mwongereemu amaanyi, mwongereemu amaanyi. Buli ali ku gurawundi yenna abantu mubabuulire saaviisi zaabwe, abantu tebamanyi saaviisi. Zino ensi ze tulimu abantu baabwe bategeera saaviisi, bamanyi ekintu saaviisi, bamanyi omusolo gwabwe kye gulina okukola. Nefe awakati tetumanyi. Abantu baliwo buseera kutandika kugamba Katonda yalimanya, Katonda yalimanya. Kati gwe oyinza okusabira Museveni leero nti Katonda yalimanya, ate gwe n'ofa. Naye olina okulwana ng'okyali mulamu. Tulwanirira bano abaana abaliddawo n'abaliwo kati, bitwagala okulaba nti babeera mu nsi ennungi. Wadde gwe ebiseera bye bibadde bibi eby'omu maaso, tereeza ebiseera bye eby'omwana wo w'omu maaso. Ye yeeyagale abeere bulungi. Ne kati abantu essaawa zino abasinga buli omu agamba tebinkwatako ebyo, neenoonyeza 100. Tebinkwatako ebyo, neenoonyeza 100. Kati omusajja abasibidde mu nnyumba, ye buli kimu abadde bakeera ku makya kukola pulogulaamu zaabwe. Bano aba takisi tebalina kudda bonna mu kibuga. Booda booda tezidda. Nkiraba. Ye afuniddemu luwenda lwegobako bantu mu kibuga akole ky'ayagala. Tabawadde mmere, ne we mukolera abaganya okuddawo, kati oyo aba mukulembeze eki?
Bane nebaza abantu mwenna abadde ku media kuno n'abalina kye ttafaali lyebongedde ku struggle gye tulimu. Mwebale era mugende maaso. Era nkubiriza abantu mwenna banna buli afuna akadde abeke ttafaali lyakolawo. Nange bwe nfuna akadde nzija, nja kubeera nga nzija mpola mpola, siri nnyo mwogezi nnyo, naye bwe nfuna akadde nzija. Naye okusinga nze omulamu ogwange kwagala kulaga bantu gavumenti kyerina okubakolera, obuvunaanyizibwa bwa gavumenti, kubanga waffe abantu tebamanyi gavumenti kyeki. Ffe tukuba bukubi mu ngalo, abeewo. Omusajja mumukubira engalo abeewo olwedde yayatula n'abagamba ye akolera baana be n'abazzukulu be. Ngera otandika okusanga omuntu ali ku street ayimba abeewo ofuniramu wa? Omanyi nti naakwagaza kutambulira mu siripa? Muwoza abeewo. Kale bannange, Omukama abankuumire, tunaddamu akume mbeere bulungi. Bye.